Atamatuzo ensonga ezo mukulu amanyiddwa nga leader of opposition oba muyite Mathias Mpuuga ezo kugana abannupu okuyingira ofisi ye zeyongedde okwata wansi ne waggulu ate ye omukyala Gloria wa Bobi Wine embeera yeyongedde okutabuka naye ng'ate essaawa zino mwatu tuba tuyingiddewo okubanga tukuwa updates zonna sorry ezigenda maso mugwanga eria Uganda na gamba osoka ngano liking a video oluvanyuma gwe omupia no subscribing no nyigana kade no banga tosubwa update zo na zigenda maso mugwanga temwa tuchadachi Jordan Carter Abdabi yona jemusinzira munsi yona okubanga ate kumukutu ogwa Projourn Media kwe mulimba gamba chemukola techo cha manyi nyo dala ensonga ziba za maulire eranga mato obuta kulwisa gema ulire gemba nkuletede esawa zino agakwatagana ate na omukyalo oyo amanyiddwa nga Gloria wa Bobi Wine oba muyite namaweje Gloria ngona ate mwatu wanupu gwe bawa obutwaje buvuddeko ate mwatu ne bagezaako okubanga ate bamuddusa mu ddwaliro asobola okubanga afuna obujjanjabi ate mwatu era emabegakawo ekirwadde kyazzeemu ekyamuletedde n'ekyenda okwesiba bana abasajja bakuwa obutwa muganda wange nga bwamu wana mwerere erange sawa zino wenjogerera ate yaddusibwa mu ddwaliro eranga bambi abasawo abagezaako okola buli ekisoboka ate asobola okubanga ateerera bulungi eranga bangi bayiseeyo okubanga bamukyalirako omwabadde Lewis Luvongo ya SG oba Secretary General twalabye ba Map Media n'abantu ab'enjawulo bayiseeyo okubanga ate bamuzaamu ku maanyi asobola okubanga ateerera ebyongo obitadde ku bbali ategwa amawulire ag'omukulu Mathias Mpuuga embeera yeyongedde okubanga etiisa omukulu Bobi Wine olw'okuba nti omwami ono ya ayongedde okweriisa enkuuli yeefudde nti buli kimu yakimala yeefudde nti struggle yonna eri mu mikono gye yeefudde nti ekiyeefudde ekirala mu struggle essaawa zino oluvannyuma ate olw'abaana ab'ekyambogo University abaana ab'ekisinde kya Nuupu okuvaayo ne boolekera yafesi ye nga bambi balina obuyambi bwe baagala abakwasizeeko naye ate mwatu bwe batuuse mu yafesi y'omukulu ono yabagambye nga temunnayingira yafesi eno buli omu ajjeko akakofiira temunnayingira wano n'ezo bereti zammwe omukulu yabaganye okuyingira n'obukofiira bwa Nuupu mu yafesi ye omukulu ono wa leader of opposition oba muyite Mathias Mpuuga ekintu kino ate mwatu tekyakoze bulungi nnyo ba Nuupu era nga mu buli nsonda buli omu yeewera okubanga ate ayina kyayinza otuusa ku Mathias Mpuuga annyonnyole lwaki atandise okuvoola enkofiira tenga mwatu ye yamuteeka mu buyinza abannupu bonna obusungu buyitirivu olw'omukulu ono okutandika ate okwefuula nti ayina kyazimba mu Nuupu naye ng'ate amaaso ge bamutaddeko mwatu bamulabira ddala naye nga kyeggamba kiri ekintu kimu ku Projourn Media gwe na gy'osinziira okubanga ate mwatu ku mukutu kw'oli subscribe te mwatu onyige n'akade oleme kubanga osubwa updates zonna zigenda maaso mu ggwanga lyattu erya Uganda.